Kitalo, abataka ba Buganda ngaba gwawo. Abataka ba Buganda chichia chibata, chichia chibaria okuba malawo. Omuchala manyidwa nga Rebecca Kadaga yavuddeyo na wanja gira mwami Museveni na mulajanira Yesu nyue ensonga zenyanja. Ebyenvuba bifuse bya maje. Unako lwajo omuchala manyidwa nga Rebecca Kadaga yavuddeyo na wanja ga era na saba mwami Museveni Yesu nyue enyanja abavubi betaye. Byono genda kubera ngo bitegera. Ono ye muchala yomu eyateekako oba eyawagira egirimiti egende maaso. Mu ngeri yemu NEMA tennaba kubeera ng'ekoma okusaawa emmere y'abantu n'abantu okubeera ng'ebagobaganya yo mu kyerowooza nti ntobazi dindolaba ebyalo ebyasendeddwa. Mu ngeri yemu njagala kubeera nga nkutegeezaako Munnayuganda gy'osinziira nga nkubuuza ekibuuzo. Paalamenti ya Uganda ababaka ne ba minista betulina olwaleero batugasa. Era njagala kubeera nga nkubuuza ekibuuzo onziryemu mu comment section. Omuwendo gw'ababaka abangi betulina ne ba minista abangi betulina ddala tubeetaaga tugenda kutandikiraawo. Zikiriza nkubuuzeeko wenna gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeerawo kubanga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Ngenda kusaba wa video felike mukwano gwange. Mu ngeri emu genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga. Nzikiriza tutandike ne kana akatambi eka accountable Segirinya Muhammadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya Segirinya Muhammadi. Mbategeeza bannakawempe North nti wendi nnyo okubaweereza. Ate mbategeeza bannakawempe komanda bagonza tumuleeta kyayingirawo ne Alex Luswa Luwemba bazze okulabanga kawempe etereera n'okulabanga konsituwense yaffe etandika okweyagaza abantu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Oyo ye mubaka Muhammadi Segirinya. Ne mu video gye nasembyeyo kola nagambye nti agenda akubira ddala ku matu. Njagala kubuuza kibuuzo. Bamuzzeeyo oba tebamuzzaayo? Sinziira ku bye yakola olabe n'embeera gy'ayiseemu. Olowooza bannakawempe baddemu bamwesige bamulonde anaasobola okukola obuweereza nga bwe yabukolanga ng'akyali mulamu bulungi? Nkusaba genda mu comment section nteerayo obubaka njabeera nga mbusoma. Kuona Rebo Segirinya ombuulire bannakawempe baddemu bamwesige oba tebamwesiga. Tuveeyo eyo njagala kubeera nga nkwongerayo. Njagala kutegeezako nti tuzze tulaba ebitundu eby'enjawulo nga bamenya amayumba g'abantu omuli mu Lubigi n'ebitundu ebirala. NEMA ekyagenda maaso n'okubeera nga emenya, ekyagenda maaso n'okubeera nga egoba bannayuganda ababawangalira mu bo ze bayita entobazi. Ne kuguna omulundi baasaaye ebirime by'abantu. Njagala tulabe akatambi kano. Njagala tusooke tulabe akatambi kano. Bino bye byali ebisoba mu kkumi okuwangalira abantu abeesenza mu ntobazi mu ggombolola y'enu Wamaggwa mu disitulikiti y'e Rakai ku mbalama z'ennyanja Kijja n'Ebalola. Bye birozezza ku bukambwe bw'ekitongole ki NEMA bwe kisaaya emmere yaabwe yonna nga tewali kirime kyonna kye lutonze. Abatuuze abasoba mu bitaano be bakoseddwa mu kikwekweto kino era ebirime byabwe birekeddwa ku ttaka ekiddo ekibalese mu nnaku etagambika. Tugenze okulaba baguddewo bubi. Tebawonize nti batugenda kukola bwotyo. Oba ayinamu ebikajja ebikulukulu babisaawemu abitunde, oba ayinamu nnyaanya azironderondemu oba emmwanyi n'ebyonna batuuse basawo bi. Kakati weebuuze tunadaludda wa Rakai erina ennyanja bbiri okuli Kijja n'Ebalola ne Kakyeera. Kyokka ku mbalama z'ennyanja zino abatuuze baasengako dda nga kino kitegeeza nti ebitundu 8 ku buli 10 obulamu bwabwe buyimiriddewo ku nnyanja zino. Ekyennaku ekirimu nti n'ennyanja yajjaguze
nesanga nga ekitundu ekisinga kiki nnimiro kati ezeesensera abantu okutuusa yo we yabadde ekoze ki si kuba nti babadde bo be bagigoba nti esembereyo balime era obwavu bwo butusanze abaana bagenze na gaana kusoma kubanga bibadde bivaamu akasente akaweera abaana babisaanyizaawo mu mbeera eno abatuuze abanenyeza abavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi olw'okubagwako ekiyifuyifu awatali kusooka kubalabula gavumenti n'esooka nejja n'etubuulira wa we tuteekeddwa okuyita ku mbalama z'ennyanja abantu baffe ne balimu okufiirwa sente zaabwe wano we basinzidde ne bategeeza abakulu abavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi okwanguwa okulamba ebitundu ebirala bye bagenda okusaawa babeeko bye bajjamu baleme kufiirizibwa nga bwe gubadde omuntu eyali pulaninze singa wakimugamba emyezi ebiri emabega osanga n'emmwanyi ezimu ento oba n'endala oba osanga teyali taddemu na sente ze kuddamu kuzirabirira singaawe yavaawo dda akulira ekitongole ky'obutonde bw'ensi mu disitulikiti y'e Rakai Sylvia Mirembe agamba nti abatuuze babalabudde enfunda nnyingi kyokka nga baafuuka kyesirikidde akakasizza nti bagenda kugombamu obwala omuntu yenna anaayagala okulemesa ebikwekweto bino okugenda mu maaso magombola bagamu osanga baasimbyemu kabeji green pepper batemyemu emikutu ekireetera entobazi zaffe okukala tetugenda kwetuulako tugenda bakwasa maanyi yo poliisi evunaanyizibwa kkuuma obutonde bw'ensi mu bbendobendo ly'e Masaka ekakasizza nti ebikwekweto bino bikolebwa era nga bikolebwa mu mateeka tetukola kubanga twaga abantu bave ku nnyanja netukiriza preservation directive etulagira okugoba abantu ku nnyanja ne mu bibira ne mutobazi wakati mu kukola ekikwekweto kino omuntu omu agombeddwamu obwala era n'atwalibwa ku poliisi y'e Lwamaggwa ng'abadde agezaako okulemesa ebikwekweto bino embeera bwetyo bw'eri waliwo eyakwatiddwa nga bw'omulabye nsonga za kwerwanako wabula nema ekyagenda mu maaso n'okubeera nga eyonoona esaanyaawo ebintu by'abantu abo abanaku abawejjere bamufuna mpola abantu b'owansi bakyagenda mu maaso n'okubeera nga banyigirizibwa bwe tuba nga tuvuddeko eyo njagala kutegeeza gwe ampuliriza nti omukyala eyaliko sipiika wa paalamenti y'eggwanga Uganda omukyala amanyiddwa nga Rebecca Alintwala Kadaga yavuddeyo olunaku olwajjo n'ategeeza mwami Museveni nga bw'alina okwesonyiwa ensonga z'ebyokuvuba era yategeezezza nti amagye gasusse abajaasi basusse ku nnyanja baleke abantu b'e Busoga beetaaye basobole okubeera nga beevubira ewatali kutiisibwatiisibwa kw'abasirikale naye omukyalo ono ndowooza katusooke tulabe ebigambo bye then nzije mbeeko bye nkugamba emyaka 4-5 nga tubanza gavumenti ebideeri ebyo bikeke mbibasaba kimwe mutya mutya ensonga y'ebyenanda n'obuvubi nzibu eno e Busoga Busoga eno erimu enanda egisinga n'olwekyo ekigema ku byenanda bigema ku Busoga n'olwekyo mutya mutya mukobere ekituufu nti ekintu ekizibu atwala abasirikale ku nanda oba ti ekyo bagobe obutimba obutundibwa mu maduuka tidye bubita ebintu ebitaga okwidaayo naawe tubabigule so mutyo mutya mutya mumukobe wendibaawo ndi mukoba oyo ye Rebecca Kadaga ne waliwo a president Robert Kyagulanyi Ssentamu we yagambira nti nno mujja kiwulira teri atagenda kuloza ku miss rule ya mwami Museveni tewali atagenda jiro zaako ndowooza nako kankazannye tuveeyo lumu mujja kiwulira kubanga tubagamba bulijjo nga buli omu agamba tebimukwatako njagala mumanye nti buli munayuganda yenna agenda kuloza ku miss management ne miss rule ya Museveni paka nga muvuddemu ne mukola kyemwetaaga okukola okay oyo ye mukulembeze omugezi ebintu abibalengeza naye nga temubiraba
obate tubiraba ne tubiraba ruvanyuma atengo boli yao bimazo kutabuka ne katsoke tujeoli negulide then tweyongereyo njagala kubera nga nkutegeza mpuliriza nti mauli esima runji eriyo bwakabaka bwa Buganda amauli esima runji abataka ba Buganda banange ngabafa abataka ba Buganda ngabafumuka omutaka lumu yakubwa masasi ni waberawo omutaka emabega kawo eyaka marokufa wikem kakati omutaka omukuru wechika echechuwere omutaka ruwonko mbale mbale za muwanga James yabuze bagamba yabuze amanya mbadde sigamanyigano omutaka ruwonko mbale za muwanga James yabuze abataka chichi ngabatandise okubeera nga bakutukira ku speed tewaberanga waliwo ekibayita muwawo omanyika sabatandika okujjamu abakulu omanya olyasooka gonze gye emitwe minene wabanga waliwo ekigenda maaso nti kakati amadini ganyimiriddemu nnyo gankubya akalulu kaguka 2 mugumu mugenda okutuuka eno nga emiti emikulu mu ddiini ey'abakatuliki ey'abasiraamu ey'abaki ng'egyo gikutuse mu ngeri emu ogenda otunuulira abantu ab'enjawulo nga bakutuse kakati ki ekirya abataka ba Buganda noono yabuze gutusinze nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka twakuumye bubi kale ge gava embuga njagala kubeera nga nago ngakwata nga wummuze bbali omutaka yoyo gw'olabawo mu kifaananyi ono ye Rebecca alintwala Kadaga former speaker ate ono gw'olabawo wana alina kapeni ku nsawo ye mugenzi mu kiseera kino omutaka njagala kubeera ng'eyo nvaayo nababuuzizzaako nti paalamenti ya Uganda ababaka betuina abaweriya ddala 529 kwossa ne baminisita bwe bagatta bakola omuwendo gw'abantu 55 mu something mu paalamenti balina kye batugasa balina amakulu era ddala tubeetaaga nja kusaba okomentinge ombuulire eggwanga Uganda lyetaaga abantu abo bonna katusoke mukana katambi osanga tunaategeera kiki kyembuuza Tanzania eggwanga erikula ku sipiidi mu byenfuna liina baminisita 27 bokka sikuluise eyo mu ggwanga erya Kenya semateeka alagira ebifo bya baminisita ebitasukka 22 Kenya ne Tanzania ge mawanga ga East Africa gokka agakasuumusibwa eddaala mu byenfuna ne gatuuka ku mutendera ogw'okubiri okuva ku mawanga amawejjere oguyitibwa lower middle income status kisuubirwa nti singa tewabeerawo kikyuka Kenya ne Tanzania abakugu balaga nti gandifuna upper middle income status mu myaka egitasukka 5 mu maaso abaffe Rwanda yeeyimiridde etya eggwanga lino likyali mu luse lw'ebyenfuna lwe lumu ne Uganda Rwanda yalina baminisita 3-1 naye President Paul Kagame n'abasala okudda ku baminisita 26 bokka ministry eziriyo tezirina njawulo n'ezo ze nkumenyedde eziri mu ggwanga erya Kenya ne Tanzania Uganda mu mawanga gonna gali mu East Africa yesinga omuwendo gw'abaminisita omungi kati batuuse ku baminisita 82 okuli baminisita abajjuvu 32 n'ababeezi mu ofiisi ez'enjawulo abawerera ddala 50 ennyinga ey'11-11 mu ssemateeka wa Uganda ew'omukulembeze w'eggwanga obuyinza okulonda omuwendo gw'abaminisita n'okubakyusa mu ngeri egy'abalabye nti ejja kumwanguyiza okusembeza empeereza eri abantu Uganda era nga Rwanda Burundi ne South Sudan zikyali ku mutendera ogusembayo wansi mu byenfuna okusinziira ku banka y'ensi yonna Kenya y'ensi esinga obugagga mu East Africa nedirwa Tanzania Uganda ne Rwanda neddako Kenya erina baminisita 22 ate Tanzania erina 27 omuwendo gw'abaminisita gusalawo kyamaanyi ku nsaasaanya y'eggwanga kubanga buli minisita alondebwa aweebwa ensako ewerako omuli omusaala ensimbi ezisaasaanyizibwa ku motoka gy'avuga nga n'abamu babeera n'essuuka mwemu amafuta mu ntambula ze obukuumi ebyokulya n'okunywa okusula okay now
njagalo ngambe dalafe tuwetaga baina chebatu yamba baina chebatu gasa obagasia baveo wangeno parliament na darene yani tamongi esoso kubere kwe esoso kubera eyarakizare obo chitegera bali muko bali mubakolera simanya swimming pool bali mubakolera simanya massage bichi bali kwegambe no parliament yagenda kuteseza teriwo kuteseza bantu eriwo kweteseza tumi ndabanga etaina makuru simanya gwe chicho gamba bwemanga mvudde keyo njagala kuberanga nkuolekeza buterevu akatambi kano njagala tukawulirize fenna. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one to tugenda kurawonyo. Nsonga za basibe zezikutenka ndago e Uganda. Museven, munkola ye ngabulijjo. Yasobodde okandaliza basibe baffe munkomye myaka ena. Naye atobudde buna avaya akulaga. Nti awaluwa basibe abakkiriza emisango gyabo. Nga amaze okubakandaza makomera emyaka ena. Nga sinabakola VDN. Kasoke nkuotinge Prime Minister wa Bungereza. Kwe yali mu House of Commons. Nga 16 mwezi ugokusatu 1986 yakoisa statement yenu nagamba justice delayed is justice denied katudeyo ensonga lwaki Museveni yakwata abaana ba National Unity Platform nokuba sibanga abataddeko ebisango sanga ebijingirire yali alubirira ebintu bino wammanga for starters yali akitegedde nti ekibinja kya Isaac Ssennassy Robert Kyagulanyi Ssentamu si kye ekibinja ky'osobola okuzannya nakyo politics wa compromise politics wa compromise we wano ntifirwa kino ogeininge kino toyogera bwoti nguwe kino oyo politics Museveni yali amaze okukitegeera nti kumulembe kwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo politics takola mwecho yalina okumakinga sure nti azanya kadi endala ye politics wa consension okusindika omuntu until that person concedes na giving up na afukamira yalowooza nti wakwata abasibe ba National Unity Platform egenda kubeera bargaining chief egenda okuleeta ekibiina kya NUP n'omukulembeze waakyo afukamira eri Museveni amugambe taata mbadde nsaba tuteese ote abasibe eyo kadi yagano kola emyaka ena kadi bweganyo kola anoonya bwe yeetikkula abasibe abadde talaba kankuwe kadi eyokubiri mujjukire mu basibe abaakwatibwa mulimu abaddizibwayo waliwo ekibinja ekyasooka okukwatibwa kubanga Eddie Mutwe n'ekibinja kye Olivia Lutaya yali ku ekyo ekibinja Museveni addamu abakwata yayagala azanye kaadi ey'okulabisa ekibiina kya National Unity Platform n'omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu atya nti senga bakwata ng'olina ekibiina kya National Unity Platform n'omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kagujje kabejja tebajja kujjayo senga toli mu ssaako ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyo kadi naye ganyo kola lwa nsonga omukulembeze wa fene ekibiina bibaddenga biteekawo baloya abadde balondoola ensonga y'abaana eno obutata ate nga n'ekibiina kibadde consistently demanding for the release of these prisoners kadi eyandibadde ey'okusatu Museveni gyeyali ayagala okubalira ku basibe bano ate nga nayo yagwa completely ye kadi ey'okwagala okuspreadinga fear mba na Uganda nga mwekyo ayagala ayimirira alage nti alpha the omega is the alpha and the omega ayagala nnyo okuprovinga bannansi nti ge mateeka era ye ssemateeka niye Museveni neyo kadi agiruzinze lwa nsonga okusiba basibe emyaka ena kituganya okwogera kwali tusiriseeko aludde nga awamba nga akwata yali alabyeko abantu nga balekeddawo okwogera njagala tegeeza Museveni era omumalamu amaanyi nti kadi zonna z'abadde abalira ku basibe tezakoze ate kadi ya fiya gyayagala okusindika mu bannansi njagala mutegeeza nti buli kiseera kiba n'akaseera kaakyo fiya gye yasiga mu bantu egenda ebaggwamu day in day out kaŋŋende ku mulamwa gwa vidiyo omukulu ntuuse ku bbalamu Museveni nga byonna bimulemeredde anoonya omuntu gw'asobola okukozesa okumuyambako okwetikkula ekizibu ky'abasibe apushinga kadi ya bbalamu era ogenda okukira bbalamu nga bakamala okumu apuluvinga mu paliamenti ng'ali wabweru wa paliamenti statement gye yasookera ddala okufulumya yagamba agenda tandikira kugamba Museveni asumulule abasibe ba National Unity Platform ye statement bbalamu gye yasooka okukola era wiiki ezaddako bbalamu yeeyama nti agenda kuta
era agenda saba Museveni we ataba sibeba National Unity Platform teyakoma okwo era bayagala nnyo fukamiza ekibiina kyaffe nga bakigamba mutuwe listi z'abasibe leader of the opposition mu parliament yegwanga n'akwata listi y'abasibe bonna n'abaana bamisinga n'agikwasa Balamu we njogerera nga wayise emyezi Balamu bambi yali tategedde mateeka na bintu bino we bikola lwaki yali tategedde mateeka na bintu bino we bikola under article 121 prerogative of mercy ewa omukulembeze abeera ali mu buyinza okusonyiwa abasibe tasobola kusonyiwa batali convicted nkudiremu Balamu yali tamanyi mateeka ge Uganda bwe gakola nti wadde Museveni alina amaanyi n'eryanyi yali tasobola kusonyiwa bantu batannabeera convicted kyakubiri Museveni ng'ategedde nti amaze okusiba n'okandaliriza bano abaana emyaka esatu mu nkomi yali tasobola gamba kkooti zibate olw'okubanga talina bujulizi busobola lumika baana bano yali atya okuswala mu public kati mwekyo kaadi yalina zanya ya Balamu etya nti genda otese n'abaana bano genda okole buli ekisoboka abaana bakkirize emisango gyabwe nsobole okukozesa amaanyi gange agampeebwa article 121 prerogative of mercy under clause 4 of the constitution ngambe nti abaana mbasonyiye nkuddiremu Museveni talina maanyi gamukkiriza kusonyiwa bantu batalina musango tosobola sonyiwa muntu nga talina musango until these niggers had to be convicted prerogative of mercy mu article 121 kuloze yokuna wesobola okukolera this is a game Museveni anonya banga donabadde anonya weti kuliraka abaana bano kubanga babadde bamuli wano buli kadi yeyagala okuzanyira ku baana bano yebe bufuzi teyakola yeyagala ofukamiza his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akozesa abaana bano azanye politics over concession kubanga yali akitegedde politics over compromise mu kampu ya National Unity Platform tekola eyo kadi ya Ghana yeyagala okulabisizako NUP nti tekoze kimala kudimandinga kuteebwa kw'abasibe bano neteekawo balooya nga National Unity Platform badde balondoola ensonga eno eyo kaadi naye Museveni n'emukuba yeyagala okuzanyira kaadi ye ey'okuspreadinga fear mu bannansi abatiisetiise abalage nti nze bwe nkukwata sikuta bwe nkukwata kkooti zikutanga sisazeewo Museveni njagala kukubuuza kasookedde okukwata abasibe abo twali tulekeddawo okwogera oyina omuntu gwe wali asanze ng'asirise simply because wakwata abaana abo ekibuuzo kiri nti waakwongerayo bameka okuvayo wakwata ba Olivia Lutaaya tetusirikanga lwa nsonga buli kiseera kiba n'akaseera kaakyo ekiseera kye ky'okuspreadinga fear ng'okozesa eri eryanyi nakyo kigenda kikendeera era ogenda kukiraba nti gy'okomye okutunyigiriza ate naffe gye tukomye okuluuzinga fear kaadi ye ey'okusatu bwe yagaana n'akiraba nti agenda kuswala singa abasibe bano bateebwa nga tebalina misango gibagguddwako yalina okuleeta in kaadi eya Balamu naye ate kaadi ya Balamu gye yaleeta yali tesobola kutuukirira until you have these guys convicted ladies and gentlemen the National Unity Platform eyimirira ku musingi ogw'enkyukakyuka oguli non-violent abantu bano ng'obawozesa mu kkooti ez'amagye ng'obavunaana okuba nti babali mu bikolwa ebya nnalukalala teweerabira omukulembeze wa National Unity Platform owa revolution generation leader His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Kaguje Kabejja statement jazza akozesa okuva kasokedde ajoyininga ebyobufuzi ebaddemu we are non-violent and we are going to take on this regime of Museveni in a non-violent way we are going to use all peaceful means to oust this dictator mwekyo toyina wantu wonna wosobola kumusigira bukyafu bwa violence nga ze apulikinga mirembe obulamu bwe bwonna bwamaze mu politics ladies and gentlemen eno generation endala Museveni tosobola kudiringa nayo toyina kisango kyosobola siba ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu lwa nsonga publicly abadde abuulira enjiri ey'emirembe abaana ne woono basindiikiriza okukkiriza ebisango by'obutujju toyina w'ogenda convictingira His Excellency lwa nsonga ali clean of violence by'ebigambo byange kamalirize vidiyo eno ne ka vidiyo k'omukulembeze I want to call upon all of you, ladies and gentlemen, fellow citizens, to rise up peacefully and unarmed. I say it again. I call upon you to rise up peacefully, unarmed,
and demonstrate against a regime that has oppressed us. Secondly, we demand that General Museveni immediately puts an end to the abduction and kidnap of our people who are taken away as the head. We demand that General Museveni releases all political prisoners with immediate effect. It is not a crime to support somebody. If it was a crime, there shouldn't have been presidential elections. But all of you remember that my entire campaign team was arrested and they are languishing in prison. Okay. Mukulikeyo Monsongeyo. Then njagala kubera wano ngambuza. Dwache gwanga Uganda, abatufuga, beri mbika mkubera antino bali democratic. Abatufuga, dwache bagama antino bali democratic. Ngebi kuruwa bibakola, biabatuju. Ebi kuruwa, biabakola, obabibara gensi, biachi yekera. Of course, tetusobola kujawo, ntiba yekera. Echo tetusobola kuchijawo. Neru wache bandiba denga beri mbika. Mweche chirunji okole bichamu. Omusajja na imidia kadala na gamanti nupu yanziba obururu waka kade kalamba. Abafe njagala tuwebu uzemu. Bwebaba anga babala omubi waka lulu. Anigo bayinzo kutunulira ku Bobi Wine ne Mwami Museveni. Kubanga ebisinziru wako biebino wamanga. Ebisinziru wako ani yali influencing mu kiseera ekyo. Nti Mwami Museveni, ye yaina amanyi, nga ina amaje, nakachiko kebyo kuronda ya karonda, nebifo, kwa gama, ye yaina manpa mchisere echo. Nobu za kakati, nga NUP wa Bobi Wine, amanyi ya gali na ruddawa, nga tewali. Ani ya kubiso bururu obwo, nti government, ani ya liasinga omu kono guamanyi, nti Mwami Museveni, Bobi Wine ya isewa. Mwami Museveni chaya galo tuko zesa kwe kututu wala mkaluru wakali electronic. Whereby, ani agendo kutege kasava jizina abeda. Ani agendo kuronda mana abeda kuzisava. Obatale center, yoburu jemu natu kilanga. Mubiuma ya Mwami Museveni. Wini uruoza ibayani. Tudeyo kubasibe, Bobi Wine azayogera emirundi minji azayogera. Nga gabana abana batebwe kubanga tebayina musango gwe bazza bino bya bufuzi abana bamba kwatibwa ero ulira fulufiga nga jeje mbukana asesema no gambo bakati ene mbuzi yo tujikolerechi abana bakwatibwa ku campaign trail ya 22 mugumu nga banonya akalulu nyo ulira fulufiga nga yogera no gamba basitude mirambo junyirirensi mbunajo ji defending a government oyimiriyo tyango omuntu gwo yimirideko ye full figure. Etsoka nebwobo muwadde script tasobola jigoberera ajja kutankana akugambe nti wano abana bakwatibwa ne mundu bakwatibwa ne bomu eranga basena abasirikale chokate nga mwagala abana abo balumirize nti Bobi Wine ye yabasindika mu bikolwa ebyobutujju ebyettemu chokachi full figure era ne chunzika nga kigamba ye Bobi Wine yabigana chovola ne kunne kunne kugamba nabe byokwerinda tebamuyina ko musango no gamba nti script mwaji kuwasa muntu ategera kale mwera bisa mwana basajja mwe mwera bisa nyo so biebyo byensobodo kubera ngamba wako mikwano jange ebisinga kao tugenda kubera nga tubitunulira ampora ampora tugenda bera nga tubitunulira era nga tukuwa ebintu ebiyenjawulo njagala kwebaza wenna gwe ntambudde nawe webale nnyo webalire ddala mukwano gwange byosobodde okubeera nga kwagambo tusaako engalo abasoomoozeddwa mu ngeri emu oba endala tusaba Mukama asobole okubeera nga abayamba okusoomoozebwa okwo mu kusimatuke ate mufune kamwenyu mwenyu nebaza buli ssekinnoomu agoberera omukutu guno bambi webale nnyo webalire ddala ebitagambika njagala koma wano Mukama Katonda atakumira mpeera lugaba nnyini byonna abampeere ebisinga obugulu bw'eggongolo
abampere buli omu kyanjagaliza kyonjagaliza nange kyengenda maso n'okubeera nga nkwagaliza. Mukama Katonda abeere nammwe. Peace and love.